Morris Kalema ow'emyaka 22 yafudde ku lusooka omwaka kitaawe Leonard Sibimana bwe yamukubye ettoffaali ku mutwe. Abatuuze bategeezezza nti Sibimana yabadde yeetaasa kuba mutabani we ye yamulumbye ate ng'akutte ebissi. N'atandika okukwata amajambiya n'aga kati ngenda batematema ngenda bakuba. N'agoba muto wange bwe yamugobye taata naye n'amugoberera ndowooza ne batuuka ne mu kavuvungano akangi ne balwana. Taata naye mu kwetaasa kubanga abadde ayagala kutta taata ate ne muto wange. Mu kavuvungano akangi awo ebizibu byajjidde. Ne tugendayo ne tusanga nga bali mu nga bali mu kwekuba. Mu kwekuba n'afa. Ddawo okukomawo ne mpulira nti Kalema bamusse. Abadde ayagala kutta taata we ne maama we ne mukazi we. Kigambibwa nti omugenzi Kalema abadde akozesa ebiragalalagala n'agattako n'omwenge era buli lw'abadde asuulamu abadde abatigomya. Ng'anywa omwenge, ng'anywa enjaga n'okubba ng'abba. Ne poliisi ebintu ebyo bimanyiiko. Ng'abba, ng'atambula n'ebiso, ng'anywa enjaga. Omugenzi alese Nakawere wa ssabbiiti 3 wabula nga ne Namwandu alumiriza nti bba abadde tabaweeza buli lw'abadde anywa ebiragalalagala. Ye kasita anywa enjaga. Kasita anywa enjaga. Atabuka n'akwata amajambiya buli kaseera ng'abeera ng'awagala ejambiya. Naye nga ate oyo omwana yabadde asinga okuwakula entalo, basula tebeebase, tebalya, tebanywa, tebakola ki. Ensonga za Kalema zibadde zaawaabwa ku LC ne poliisi wabula baafiiridde nga tebannasalawo kya kumukolera. Ebikolwa eby'okunywa enjaga n'okukozesa ebiragalalagala byeyongedde nnyo mu bitundu bingi naddala mu bavubuka. Ate yo e Mubende n'e Mityana ettemu be baana baliwo.